Atugonza ngamba volume clear. Bagambye volume clear. Okay. Ebisigale tunabikwasaganya kubanga sigenda kulekana na bayayi. Bayagadde doji hacking era mbadde siri wakujja badde bagezaako okunkwatamu. Naye ndowooza tugenda genda maaso nga bulijjo sagala barisa. Alright, ndowooza njala sooka n'akalowoozo ndyoke ku kigulalogi. Kana akalowoozo njala kagendere bannayuganda mwena buli mujesinzira okuwangaadya nga oli muntu mukulu weetegerera osusse emyaka 18. Naye ekintu kijala bategeeza olwa mukitegeere. Naddala nga ofunyemu kasente otandise okukola ebintu by'obuvunaanyizibwa. Waliwo ekintu kye mutera okuwulira nga temmanyi kye kitegeeza. Abamu mumanyi kye kitegeeza naye njala kibanyumira mukitegeere mu kalowoozo ka leero. Mubeere clear nnyo ku nsonga zino kuba kalowoozo ka leero. Omuntu yenna asobola okuddira mu bigere n'akola omulimu gwo gw'obadde okola oba n'omuwa obuyinza okukola ekintu ky'obadde olina okukola oba n'omuwa obuyinza okutwala ebintu bisinga tewaliiwo. Mu luzungu bamuyita next of kin. Next of kin ono tumukozesa nnyo naddala ng'oguddewo bank account oba okola bizinensi oba weewoze ssente oba n'ebintu ebirala. Next of kin ono ye muntu singa ggwe kennyini nannyini kintu ekyo oba tosobodde kuba nti wooli oba waliwo embeera ekutuuseeko. Next of kin ono ye muntu gw'obuvunaanyizibwa okuba nti agenda kuddukanya bizinensi zo, okutwala ebintu byo oba okukolera ebintu ggwe nga toliiwo, gwe tuyita next of kin. Abasinga obungi mukiyawulizi naye nga temukimanyi, naye aliyo abakimanyi. Kati ebiseera ebisinga bannayuganda basinga obungi mwe mulowooza next of kin ye musika, era kiyinza okuba nti ye musika, naye ate next of kin ebiseera ebisinga ye muntu gw'obuyinza ng'asobola okukwasaganyiza ebintu byo n'oba toliiwo. Kati next of kin oyo abantu abasinga obungi temuwa budde. Kati no message njagala egende mwenna bannayuganda abali mu diaspora, naddala abaana bagenda okuba ekyeyo. Bw'ogulawo ekitavu mu bbanka bakubuuza next of kin. Bw'oba owandiika next of kin weegendereze nnyo, tomala gawandiikawo muntu. One, olina okuwandiika omuntu oyo ng'omuzza mu bigere ebyo ng'omanyi nti ebigere bye asobola okuddukanya emirimu gyo nga bw'ogiddukanya. Asobola okukola ebintu byo nga tagenda bibuzaabuza. Era ng'omwesiga bulungi okuba nga agenda tambuza ebintu ebyo. Mu kino abantu abasinga obungi mugulawo account ne mugenda ebwe ne mwagala ate okuggyayo ensimbi zammwe nga muli Bulaaya nga temusobola zijjayo kuba kati gavumenti ya Museveni yababbi mu banka ebabba nnyo ensimbi. Ne bw'obanga otaddewo next of kin n'omuwa obuyinza asobola okukola ekinyini kye wandikoze. Naye mu kino ate oyo tabeera next of kin, aa oyo ate abeera signatory nti oyinza okugulawo account n'oteekako omuntu omulala asobola okuggyayo ssente zo nga toliwo nga naye omwesiga. Kati signatory naddala mu abantu mwe abatambula nga mugenda ebweru naye ng'ate mujja kukozesa ssente zino ziri ku account. Abantu babiri bano beetaagisa nnyo mu bulamu. Bwe tuyita signatory osobola omuteeka ku account yo ng'asobola okugyosereza wootali. Next of kin singa oba tosobodde oba ofudde ono y'asobola okuddukanya ebintu byo ng'omwesiga bulungi, kye tuyita next of kin. So buli muntu yenna akola bizinesi weegendereze nnyo ng'owaayo obuyinza bwo omuntu. Noonya nnyo omuntu gw'oyinza okuwa obuyinza buno ng'asobola okuddukanya ebintu byo wootali oba wooli oba ofudde ng'omanyi nti ebintu byange mbirese emikono mituufu, omuntu gwe biwadde asobola okubiddukanya bulungi, gwe tuyita next of kin mu kintu ky'oba okola. Alright, kati awo nvuddewo ngenze mu kalowoozo ka leero, ngenze mu kigulalogi kya leero. Mu kigulalogi kya leero nno kigenda kubeera kinyuvu. Kino kigenda kubeera kikwata ku buli muntu yenna. Oba oli munnabyabufuzi, oba oli mulangira, oba oli mumbejja. Ekigulalogi kya leero kigenda banyiiza naye nga ge mazima. Ekigulalogi kya leero kino kisinziidde ku biga byengenda obbagamba olwo information gingenda obbawa. Wetwogerera essaawa zino embeera tewoomya nakabululu mu ggwanga lyaffe Buganda era mu ggwanga lyonna eryamu Uganda. Embeera ya Ssaabasajja Kabaka nayo si nnungi nga bweyimiridde essaawa zino, era nga bafumba entotto okuba nti bamumaliriza nabo tebatudde. Bagezaako nnyo okubuzaabuza n'okujja information ekwata ku Ssaabasajja Kabaka n'ogifunza okuba nga temanyika. Naye mu nsi ezikulaakulanye zirina ekintu kye zikoze. Gye buvuddeko Katonda akola akatambi ne mbagamba nti ensi okuteera byobufuzi waliwo abantu abalina okulusulamu akaba baveewo, na kino nkidda mu kigulalogi kya leero. Bajjajjaffe baakola bingi nnyo okuyimirizawo Buganda n'okuyimirizawo Uganda. Naye ffe bazzukulu baabwe ensi tugitunze olw'obusente obutonotono n'omwoyo omunafu n'obutayagaliza. Obuganda essaawa zino buli mu katyabaga, si lwakuba nti bwandiyagadde okweteeka mu katyabaga, aa buli mu katyabaga olw'enseeko ezajja ne zibuyingiramu. nga zeeyagaliza. Obuganda buli mu katyabaga olw'abalangira n'abambejja abeeyagaliza bo nga bo. Y'ensonga lwaki Obuganda butuuse wano. Mu ggwanga erya Ghana okutereera okutuuka we riri, musajja mukulu J. Rawlings yalifugako yakola ekyafaayo okutereeza eggwanga Ghana n'okuba nga we riri lwaleero. Yakola ki? J. Rawlings yakimanya nti bannabyabufuzi abasinga obungi babeera bamafiya era bayaaye. Yali ebyafaayo bingi nnyo mu Ghana nga beefuula bakola kino, beefuulira ensi. Bwe yafuna obukulembeze, J. Rawlings yakola ekitakoleka mu mutitiizi. Yakwata buli munnabyabufuzi yenna enseekeezi n'amumiza omusu okutereeza Ghana. Yakwata abantu bonna abaali balina enkwezenga okulemesa eggwanga Ghana okufuga n'abamiza omusu. Ghana kwe kutereera. Butyo ne mu Uganda nabagamba dda abantu abamu balina okuvaawo Uganda okutereera. Ekyo nakibagamba. Ne mu Bwakabaka bwa Buganda mulimu abantu abalina okufa, omuli abalangira n'abambejja balina okuvaawo Obuganda okutereera. Kino nkyogera nga nsinziira ku nkwezengeze zino ebbanga limmaze nga nkola puroguramu eno. Abantu bangi beefudde abategeera ensonga za Buganda, naye ojja mubuuza mu kiggwalo gikyaleero. Nze nga nze omusajja Omuganda nina embeera n'engombe egamba nti bwe nkyala ewantu nensanga bafumbye katogo ka muwogo, sisobola babuuza lwaki tebafumbye chipusi, sisobola babuuza lwaki tebafumbye ekibumba nga nkyadde obukyazi. Nedda, ntuula nenzikalira bulungi ku lujjuliro nendi ekyo kyensanzeewo, then enkeera yaalwo oba olunaku olulala nsobola okwenyigira mu ekyo kyenjagala kibeerewo, so si kutuuka kuwa mateeka ku kintu kyesanzeewo. Nze nga nze omuntu mu Bwakabaka bwa Buganda okubutegeera obulungi ng'ojja okusoma ebyafaayo, Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri mutabani wa Muteesa gwe nalabako nga bamuteeka ku Nnamulondo, gwe mmanyi nti ye Kabaka wa Buganda. Kati gwe omumbejja ali alina akasajja n'akakazi kakuli ku mutima ng'owalana mwannyoko, naye ng'ate waliwo mu nkiiko ezaatuula ne mukkiriziganya nti Omutanda ye Kabaka wa Buganda omulonde. Kiki ekikutaanula ate otandika okuyeekera muganda wa mwannyoko otuuke omwagaliza entaana goba tosaana kufa? Kiki ggwe omusajja wa Kabaka gwe yawa obuyinza omulyamu olukwe essaawa zino goba tosaana kufa? Gwe tokimanyi nti okusaana kwa Ssaabasajja Kabaka naawe kennyini ogenda kusaaniramu? Gwe munnabyabufuzi, eggwanga Uganda litambudde okudda emabega emyaka buwanana olw'abasajja n'abakazi abagwira bajja okuwamba eggwanga lino. Bakyakuwa 3 miliyoni, 10 miliyoni, 20 miliyoni n'oyogera Japan, naye nga weerabidde nti eggwanga liryo. Gwe oba osaana kukola ki? Kitegeeza nti gwe munnabyabufuzi omutolotolo omumbatuutu naawe olina kufa. Yensonga nti ekigulalo gikyalo kigenda kubeera kikambwe nnyo. Uganda okutereera eri abantu abalina okufa, Buganda okutereera eriyo abalangira n'abambejja balina olusuulamu akaba. Buganda okutereera naddala abatasobola kukkiriza nti ekiriwo kyekiriwo, naddala abo abalina omwoyo omutono eri Obuganda. Okubeera ku Nnamulondo si kalulu, tebakuba nti kalulu jjadde otakula butakuzi. Aa, kuliko nvo n'obuddo. Era entebe eyo nkimanyi bulungi nti esala omuntu singa ogyepaatikako nga sigga omutufu olina ogigendako. Kati gwe yaliwo n'ataaliwo nga batuza Ssaabasajja Kabaka ku Nnamulondo, nga tewasobola kutuula mu miitingi ezo oba tewasobola kuteekayo ddoboozi lyo nga batuuzaako Mutebi, leka Ssaabasajja Kabaka obulamu Katonda bwamuwadde awumale ku Nnamulondo y'abajjajjaabe. Oluvannyuma Katonda banabakkiriza omujjulula, kubanga ffe si kyetusaba, tujja kumanya ki ekiddako. Naye abalangira n'abambejja abalimu abeefudde omuze, abafudde omuze okulumba nga Ssaabasajja Kabaka ne mujerega, kwe tutadde abantu ba bulijjo abeefudde nti bamanyi nnyo n'okusinga abalangira n'abambejja, nammwe mutufuukidde ekizibu. Ekyokusatu, gwayogera amafuukule ku Ssaabasajja Kabaka essaawa zino, wali luddawa nga batuza Ssaabasajja ku Nnamulondo 1993? Wali luddawa? Waki tewajja n'oyogera ebigambo byebimu nga bagenda omutuuza? Kubanga nkimanyi nti enkuŋŋaana zaatula ez'abataka, ez'abalangira n'abambejja n'abasajja beebuuzibwako ensonga mu Buganda, ne batulabo ne bakkiriziganya nti lunye nti Mutebi mutabani wa Muteesa yaba atula ku Nnamulondo. Mwaboogere makikinika essaawa zino mwali luddawa? Kyekibuuzo kyembabuuza, mwali luddawa? Kyenva mbaga nti Buganda okutereera eri abalangira n'abambejja balina okulusulamu akaba. Buganda okutereera, Uganda okutereera gyo nga gyo eri abantu abalina odusulamu akaba. Ekyo nakyo nekiba otumanya ti kiwedde, kiwedde. Nga John Rawlings bwe yakola, ereko omukulembeze wa Ghana n'asooka asala buli kiyenje kyonna ekyali kisiruwala nga kivudde mu nsi zaakyo, bali mu kulya buli ssente na kufa ku bigendo byabwe ng'abantu. So no kye mbagamba nti abantu abo balina kufa bufi, omuntu alyoka afune emirembe. Bwe tuba tukyalina bannabyabufuzi embula bwoya, bwe tuba tukyalina abalangira n'abambejja nga balowooza nti balina okutuula waawo, ng'ate okuteesa kwaliwo na buli kimu kyakolebwa okulanga Ssaabasajja Kabaka atuulawo, nammwe mulina kufa. Nze manyi sikyalina gwe neeguya, ebintu byonna bibagamba alaali ne mbiwulira ne mbasonsomola ne mulyoka mbitegeera ebigenda mu mutwe gyammwe ne mulyoka mbiwulira. Awo nno kikibadde kigula luggi kyalo. Kati njagala genda ku vidiyo entuufu eyandeese. Gwali mu kuhakinga vidiyo nagekola ogwo, nze nja gitambuza, nja gimala. Ntandise bwe nti kansuubire nti Mayiga otuuse n'ekibinja kyo kyonna eky'abantu abali mu Europe b'otambula nabo, nabo bennyini abakkingiriza. Nkimanyi nti mutudde bulungi nnyo. Kantandike bwe nti ntandise n'omutabani w'omugenzi, ntandise n'omutabani w'omugenzi Karekezi gwe tuyita Yoseti Bahabura Otabase, mutabani wa Karekezi nsi ereeta muzezide ensanga bisibe Lukwata Senior. Mukulu gye baliko gy'otuusako engalo, kansuubire nti tuli bulungi. Tugamba nti ebyafaayo biddiriŋŋana, ate era amawulire tegaba makadde oba tegaba mapya eri oyo atagawulira nkugabira mapya. Yose wavaayo wano n'ogamba nti okuggyawo Obuganda tekyetaagisa kuba masasi oba okutta omuntu yenna. Gwe wali ogenda kweyambisa Baganda, era ky'okoze obulungi n'obeera successful. Naye sirowooza nga bw'oyagala okubeera successful ekigenda okuba. Jjukira nti ffe Abaganda tuli ssalambwa likuwoninga emirundi egiwerako nga terina kutuusaako buvune oba bulabe. Gwe kennyini ogenda kwekulira kabazzi kugulu. Gweoyinza okoze ky'ogenda okukola kiru nnyo gy'oli, naye ndowooza kikyamu nnyo. Butyo n'omuntu gw'wasigira mu bigere Milton Owume Obote bw'atyo bwe yakola. Naye nno oyo ndo twamusikiza maguja oba embwa y'amatyansi butyapa gye twamusikiza, kubanga yali mukoddomi waffe nga neni yatwamuwalya bwete. Naye ku ggwe ebikolobero by'okola essaawa zino simanyi kikigenda kuddako. Naye tugamba nti akayina abiri otega kalaba. Mukulu gwaddira mu bigere Obote twamusikisa maguja ey'amatyasi butyampa. Butyo naawe mukulu ojja kukifuuwa ng'okizza munda, olunaku bwe lunaatuuka ng'eyo bavuunise kwe tugenda kusikiza mpisi. Olw'ensonga nti empisi teboola, kubanga terina kamwa kawunyiriza nti eno ennyama gy'erya mbi, kubanga yo nsanga bisibe era nga bwe nkyogera ngo gali amannya go. Kugambye gwasikira mbigere oba gwaddira mbigere mu by'obufuzi Obote yakutraininga, twamusikiza maguja embwa y'amatyasi butyampa. Era n'omulambo gwe tetwagukkiriza kuyita ku ttaka lya Buganda. Butyo naawe bwe kigenda okukwolekera, ate n'abazzukulu bo n'abaana bagenda kubanga bakusikira ekibi ekyo kisikire. Mukulu gezaako nnyo okola by'olina okukola ne bampembe b'okola nabyo emirimu, naye ekigenda okukujjira ojja kitegeera. Awo nga nvuddewo ku mukulu oyo, njala tandika ne vidiyo entuufu eyandeese, tugende bulungi nnyo. Alright. Ndowooza kansooke mbalaga ebifaananyi bino ngende ku Charles Peter Mayiga ne banne bonna. Mulyoke mutegeere ki kye bayita information. Alright, njala sooka n'ekifaananyi kino. Ekifaananyi kino omumbejja ono namubalaga dda, eri ayisaamu Wasanya MP. Ono ye omumbejja yali yamumanya dda, mukira bulungi nnyo. Njalagera ku kifaananyi ekirala. Eyo ye keeke gye baali bategekedde omutanda, era nga bakimanyi bulungi nnyo tagenda kutuuka nnaku zino, keeke mukyagijjukira bulungi nnyo. Kati omwami ono ye master plan w'ebintu byonna n'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka buyimulidde essaawa zino. Oyo gwe bayita John Katende. Oyo yali mu suuti eya bbulu ne ttaayi erimu ebikuubo, oyo gwe tuyita John Katende nannyini Ebonies. Yoyo master plan ow'okusanya obwakabaka bwa Buganda n'okusanya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka, yoyo John Katende. Ono amuddiridde Yoseti Bahabura Otabase mutabani wa Karekezi ensi ereeta muzezedde ensanga bisibe, ng'olwo akola enteekateeka ze zonna okusanya Obuganda ng'ayita mu abo bennyini bayita Abaganda abaali bamuwa amagezi mu biseera ebyo. Oyo omwami gwe mbadde mutemanyi John Katende, yoyo nannyini Ebonies, master plan w'okusanya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka n'okusaanyawo Obuganda. Yo John Katende. Nkyabongera ebifaananyi ebimukwatako mutegeere bulungi nnyo. Nkyabongera ebifaananyi ebimukwatako bulungi nnyo. Era yono wano yoyo era mu ndagaano ezimu ezasayiningibwa, ndowooza yo siringa asayininga, oyo ye John Katende. Ndowooza mula bulungi nnyo ng'ali ne Yoseti bahabula otabasira mutana wa Kaleke. Enteekateeka eno nevudde mabega nnyo, yoyo omwami gwe bayita John Katende. Oyo njala bongera ebifaananyi ebirala ndyoke ngere ku information. Era wano ng'ali ne Ssaabasajja Kabaka, naye nga Ssaabasajja Kabaka yali tamanyi kikyayimiridde nakyo mu biseera ebyo. Era ndowooza Ssaabasajja Kabaka omulaba ng'akyali muvubuka nvuumuulo. John Katende yali mu suuti enjeru. Ono ye Ssaabasajja Kabaka, naye yali tamanyi kikyayimiridde nakyo nti saazi kikigira omufuukira obuzibu. Oyo ye John Katende essaawa zino afuukidde ate Ssaabasajja Kabaka ekizibu. Nkyabawo ebifaananyi bingi nnyo ndyoke ngere ku information ya leero eyandeese. Kati ono ye Wasaanya Kalooli Charles Peter Gamulengejja Ssaalongo ne Minisita Museveni eyagamba nti Obuganda tabumanyi nti weebuli, era n'abayimba ekitiibwa kya Buganda amala biseera. Yoyo Wasaanya ng'olwo bateesa okusaanya Obuganda n'okusaanya Obumayiroland. Yoyo omukulu Wasaanya Charles Peter Mayiga Ssaalongo Gamulengejja ne Minisita Mayanja, Minisita Museveni, omusajja naye omusajja Munyarwanda naye ayagala okusaanya Obuganda. Yoyo nkyabo ebifaananyi bingi nnyo ndyoke ngende ku information. Omanyi njagala bawa information ndyoke ngende bulungi nnyo. Kati ebifaananyi nga mmaze obbiraba, ebifaananyi nga mmaze obbiraba bulungi nnyo, nakye nja obbalaga awo. Kankibalage na kino entandikwa yonna nga bwe yali nga ntandise obbazoganya mu biseera bya COVID, olwo baagala kuggyawo Ssaabasajja Kabaka. Mu kifaananyi ekyo mukijjukira bulungi nnyo, omukyala Diana Atwine atalina wadde atasobola dde okusembera Ssaabasajja Kabaka nga amukuba empiso ekyali kimenya amateeka mu buwangwa, kubanga Ssaabasajja Kabaka alina abasawo ab'ennono abasobola omukolako. Naye omukyala Diana Atwine n'oli muvandume munne be baasindika okulaba nga basaanyawo Ssaabasajja Kabaka mu ngeri esoboka. Ekifaananyi kyonna mwakifuna bulungi nnyo ku social media ng'omukyala Diana Atwine akwata ku mpologoma ya Buganda, ekitakkirizibwa mu buwangwa bwaffe, kubanga mukimanyi bulungi nnyo baani abalina okujjanjaba Ssaabasajja Kabaka. Alright, kati awo nvuddewo. Ekifaananyi kyenjagala obbalaga nja kibalaga nga maze okukola information njagala bakolera. Ntandise bwe nti. Alright, mbakubiriza omulango ogutakungula mu ddala Uganda bali mu diaspora naddala ku social media. Njagala buli video Wasaanya Kalooli Charles Peter Mayiga gye baalikodinze nga bali ku mukolo gwonna mu Europe, muzitereke mu archive yammwe oba muzinsindikire ku WhatsApp namba yange wano for record purpose, kubanga ngenda balaga kye bayita work thereafter. Buli mukolo gwonna Wasaanya kwe yabadde mu Europe, muntegekere video ezo, abakoze speech, abayogedde buli kimu. Tugenda zizanya gye bujja katono nnyo nga mmaze okuba buli information. Tugenda zizanya gye bujja katono nnyo. Ninjala muzikipping for record. Buli muntu yenna eyasagambizza nga Mayiga azze w'oli ogenda kifuwa ng'okizza munda. Enteekateeka yiino ntandise bwe nti. Enteekateeka ey'okusaanyawo obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka yali mpange kuviira ddala. Era nga nteeketeeke bulungi, omukulu gw'embalaze n'akabinja k'abalangira n'abambejja abaalimanga empindi Ssaabasajja Kabaka ku mabega be baakulemberamu enteekateeka eno nga bakozesebwa Yoseti Bahabula Otabasira Mutono wa Kalekezi. Bwe twogerera essaawa zino embeera Ssaabasajja Kabaka tewooma ddugube, era ng'essaawa zino munnange buli omu ayogera matankane ng'empale za Museveni okusinziira ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bwe buli. Naye nziza obbawa amawulire nti Ssaabasajja Kabaka embeera ye si nnungi yadde n'akamu, kubanga baamuzingako dda era nga n'ebiragiro Wasaanya yabirina sinakindi nga n'ebisomozo yatambula nabyo. Gyevuddeyo katono omusajja mukulu omutaka Kasujju Lubinga yavaayo n'ababuulira buli kimu kigenda mu maaso, n'abagamba nti order from above eva wa Mayiga. Kati neewuunya abasajja Abaganda n'abakazi Abaganda abali mu diaspora ddala mu Europe abayaniriza omumpa embono nga temanyi nteekateeka ye. Wasaanya yasibira Ssaabasajja Kabaka mu kkomera netakkiriza muntu yenna ayogera wadde okulaba Ssaabasajja Kabaka. Kuno nga n'abalangira n'abambejja tebabakkiriza dde okulaba Ssaabasajja Kabaka, wadde abasajja abeki abasajja ab'enkizo mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bonna babasalako. Kitegeeza ki? Kati gwali yasugumbiza ali mu pate eyategese emikolo gyonna nkusaasidde, kubanga ensimbi n'abategesi bonna babadde ba NRM ba State House bategese emikolo gino ku nsimbi z'omuwa omusolo. Kati wuliriza bulungi nnyo oyo kotegeere. Ssaabasajja Kabaka muwambe nga n'obulamu bwe buli matigga, kati va ku mutigga wabula busigaddeko akaseera mpawe kaaga okuba nga bukomekkerera. Ensonga lwaki abatamanya ŋŋamba bano bonna bali bweru kiri mirundi ebiri. Ekisookera ddala, Navaayo ko gye buvuddeko ne bagamba nti Wasanja Carol Charles Peter Mayiga yalabikako mu State House nga yambadde engoye eza bulijjo, ate ku olwo yajja yeevuga nga yambadde obutijoozi n'enkofiira eya golf eya polo gye yali ayambadde ku olunaku lwe yakima ensimbi. Ensimbi yakima wakati w'emitwalo 5 egya dola n'okweyongera, ng'ensimbi zino ze zaali ku mutendera ogw'okukola emirimu gino gyonna egigenda mu maaso mu diaspora olwaleero. Mwenna abaali mu Amerika abaasagambiza nga muli mu kisaakaate n'emirimu egyakolebwa eyo muli ku nsimbi za muwamusolo era ezaali mu nteekateeka ez'okusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Abali mu Europe mwenna abasagambiza nga bakimezezza okwenkuba ensimbi zino obukadde emitwalo 5 wepo n'okweyongerayo waggulu. Mayiga yakima ku lunaku lwe nabagamba nti yajja mu State House nga yambadde enkofiira, ng'ayambadde t-shirt. Lwe yajja saa 2 ez'akawungeezi n'akima ssente zino. Lunaku omwami ono yajja saa 2 ez'akawungeezi nga yeevuga nga lweza tebajja mulaba kuba yali mu kajoweya ng'ayambadde n'akakofiira ka golf. Lwe yajja okukima ssente ezikola emirimu gyonna gyonna gye mulimu essaawa zino gye mugaa nti mulimu okukola mu diaspora. Omwami ono atadde ssente nnyingi nnyo mu kubuguyaza abasajja n'abakazi ba Buganda okubalaga nti embeera nnungi era Ssaabasajja Kabaka afuna obujjanjabi. Kino baakimanya, Museveni yakimanya nti diaspora ejyomuviiramu akafandali ng'eddya ly'obukadde. N'asalawo asindike Charles Peter Mayiga ne basajja be okujja okukakkanya obusungu n'okubabuzaabuza nti Ssaabasajja Kabaka embeera ye nnungi, naye ng'ate mukimanyi nti embeera ya Ssaabasajja Kabaka weeri si nnungi yadde. Ebintu bino nabyogerako kemabega ne mulowooza nti nsaaga, naye kati we twogerera abantu abasinga obungi bonna abali mu kakodyo k'okutta Ssaabasajja Kabaka we twogera bali mitala w'amayanja, bali mu kwetegekera ekintu kiri mirundi ebiri kisalira mu ntamu. Ensonga eri bw'eti: baagala nti olunaku lwe bagenda okulubika Ssaabasajja Kabaka nti aseeredde, abamu bajja kuba bali mitala w'amayanja nga tekigenda basanga wabweru, abalala bayinza okusanga bali Uganda nga bamaze okufuna visa bagenda kufuluma, kubanga bano bakitya, bakimanyi bulungi nnyo ekigenda okuddako. Kati njala bategeeza ennamba esinga obungi eri mu kakodyo mu lukola okutta Ssaabasajja Kabaka Mayiga yatambula nayo era mugira bulungi nnyo, ekyo kyo n'obujulizi mubumanyi bulungi nnyo. Kati njala kusooka kuswaza abantu bano, njala mutagingire David Wasajja ajje wano, njala mutagingire David Wasajja. Gwe tosobola kunga nti gwe katikkiro wa Buganda ng'ate bakugoba mu 2016 n'oleka empologoma ya Buganda ng'eri ku ccupa etaawa nebulako n'agiyamba, gwe n'otambula ogende otandike okweraga mu bantu nti gwafuga Buganda era emirere gikuvugira woba otuuse, naye ng'olikusereza muwa musolo z'obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bwewaddeyo. Wetwogerera omusajja ono n'abantu be yatambudde nabo balinda bulinzi firimbi egamba nti Ssaabasajja Kabaka azikidde, bo abamu basigale mu diaspora gye bali olw'ensonga bakimanyi bulungi nnyo nti eka giyinza obbawunyira. Kano akakodyo ne bakabagambye kankabaddiremu. Nabagambye nti omumpembe Salim Saleh embeera ye si nnungi. Bano balina ennyiike n'obulumi nti abasajja n'abakazi bannayuganda mwasagambizza nnyo n'okusanyuka ng'omugenzi Liiso Moja Tumwine azikiridde. Museveni n'afuna ekinugu n'akasajja ku mutima n'agamba nsobola ntya okukola ekintu kino okufuna kye tuyita nsobola ntya okufuna ikolayiza mu kintu kino. Nabagambye mwegendereze nnyo. Omusajja ono mu meeting ezaatudde yagambye, I can use this opportunity to silence the Baganda by on the same day announcing the death of Kabaka and announcing the death of Salim Saleh. Olwo ffe Abaganda tujja kuba tukaaba, bonge eri pressure ebavuddeko ey'obutabasekerera nkiddamu bulungi. Abaganda tujja kuba tukaaba nga balanze nga babise Ssaabasajja Kabaka nti aseeredde, nga nawali babise Salim Saleh. Abatukubye equalizer nti twamusekeredde nnyo n'okujaganya nti Tumwine afudde. Kati yakakolyo ke yagambye nti ai nsobola okukikola naye mbika abantu bano babiri lumu. Abaganda musigala nga mukaaba, ate ye walina banga akubye equalizer, mugande temusekeredde era temufunye essanyu olw'ensonga temumaziga muli maziga. Ekyo ekintu kiri mirundi ebiri. Bakitudde mu meeting bakidiscussinga. So gwe omuganda yenna ali ekyo ng'okyali eyo osagambiza, simanyi Mayiga yazze mu Europe nga n'abategese emikolo ba NRM nga n'essente zava mu State House ne zifuluma, ojja kiwulira. Kati nno okumanya bano abasajja bayaaye nnyo, mumpulirize bulungi nnyo. Ensonga lwaki bonna bali bweru essaawa zino bakimanyi bulungi nnyo nti olunaku lwe balanga Ssaabasajja Kabaka nti aseeredde, abasinga obungi bajja kuba bali bweru nga tebasobola kuba nti batuusibwako obuvune, basigale mu diaspora. Yensonga lwaki nti basooka okuteeka emikolo mu Amerika ne bamala bagiteeka mu Europe. Bukyanga lubanga lwa mmindi mu Bwakabaka bwa Buganda ye yeeyita Katikkiro okutambula n'abuna Ssemazinga wa Bulaaya okumala ennaku ezisukka mu 2 tekibangawo. Omwami akutte wiiki ey'okubiri ng'atambula anywa alya n'abakungu be bonna. Mwenna abeera mu Europe mukimanyi bulungi nnyo nti okusula mu woteeri, okulya, okutegeka emikolo ennaku ezo ng'ate gy'abakungu tegiba gya 100 oba tegiba gya 5 za nsimbi empya n'enkadde. Omwami ono yakatambula amawanga agasukka 4 n'ebibuga ebisukka 8 ng'akozesa ensimbi zino ezimu kugira emitwalo 5 gye yafuna mu nteekateeka eno ey'okubuzaabuza abasajja n'abasajja ba Kabaka abali mu diaspora. Bukyanga mubeerawo Baganda mwenna, okuva ku Josh Mayanja Nkangi tuzze ku Mulwanya Muli Ssemwogerere, ne tujja ku Owekitiibwa Jebbi Walusimbi, ne tujja ku Owekitiibwa Dani Muliika. Tetulabangayo Katikkiro wa Buganda atambula kwetoola Europe yonna n'akola emikolo gy'akoze. Tekibangawo okuggyako ono ali ku state funds, era nga ne mission bagimanyi bulungi nnyo nti kyandibagwa enkoto. Abamanyi olugero lwaga nti njala binsange nga nvuddewo. Kati olugero lwennyini olutambula era olugenda maaso. Kati munnanga ali evidiyo tugenda zizza tuzibalage tubategeeze kyekigenda maaso. Omwami ono bwe namaze omuexposinga, era kyeyakoze n'agamba amagye agasinga obungi bagajje mu station gye bali baga station nze, kubanga kino kyali kimaze omulabisa nti balina enteekateeka. Mwenna bayita mu bitundu bya Buganda omuli Ntebe, Kampala, Wakiso, Mukono, wepona ebitundu by'Empigi, ndowooza nti amagye batandise okugajjawo gye bali bagatadde baga station nze. Naye ate ku ttaka ly'omugenzi Binaayiisa sayidi z'emutundu eyo nagadde ekisigula ku lusozi kuliko battalion namba ey'amagye nga balina n'emiziga, kuliko ne basniper bataddeyo in case of anything. Ekyo nakyo Museveni balowooza sijja kitegeera. Kati kankitegeeza ensi nti olwokuba nti amagye agamu wajje gajje ku nkulungo tekitegeeza nti wadde ogenda godda mu gas station nga walala. Kino kyadde kikulaze bulungi nnyo enteekateeka yo nga bwebadde, naye jjukira ffe nga bulijjo tusalawo ne twonona buli kimu ekiriwo. Mu nteekateeka y'emu eno njala kuswaza musajja mukulu Wasajja. Wasajja njala kuswaza ensi etegeere ekituufu kikyoli ne mission zemulina. Kansooke mmale okuggyako wano katono nnyo. Njala kuswaza Wasajja mutegeere nti ensi bategeera ne mission zemulina. Bwe mwagala okusanyawo Ssaabasajja Kabaka bwe giwunya mudduke. Tutandise tuti. Manyi kuno Wasajja kwoli, kamale okuswaza ensi ekutegeere, kamale okuswaza ensi ekole ki ekutegeere, kuba nawe oli mu luko olwagala okudduka. Kubanga ggwe omu ku bantu abaagala okufuuka oba okuddira Ssaabasajja Kabaka mu bigere, naye olina enteekateeka eyagala okudduka. Wasanya Charles Peter Mayiga wasabako visa ya Amerika gye buvuddeko ne bagikuuma, si bwe kiri? Ono mukwano gwo mwagala okuteekawo afuuke Kabaka wa Buganda, naye yataddeyo okusaba kwe ku embassy ya Amerika ng'ayagala okufuluma okufuna visa afulume, naye n'akabinja kaak'abantu be. Kati njala sooka bawa details. Wasa mukulu David Wasajja Kintu, weyita David Kintu Wasajja. Passport number yo kansooke ngisome wano balage n'ekifaananyi kya passport. Sigenda kwogera appointment kubanga appointment ebeera namba y'amaanyi nnyo kubanze drone zange zikolera buli wamu, kubanga jjukira buno bwe njogera ebintu bino ero crucial information ya ggwanga ddamba. Ngenda kwogerako ebitono ennyo. Wasajja passport number eri D 0 0 0 eri D 0 emirundi 5 354. Oyinza okuba nti si passport number yo? Kanjiteeke wano, kanjimulisa abatuuze. Manyi nyinza ogisoma n'olowooza nti byensomye bantu babitegeera. Yiiyo passport number yo. Eyo si ye passport number yo Wasajja? E passport number yo. Alright. Passport number bwe njimala, manyi byange mbyogera mbirinako bwino. Oyina appointment ng'ennaku z'omwezi 14, omwezi ogw'ekkumi omwaka 2022 n'akabinjako. Appointment yo egenda kubeera ku 14 hours time ze ssaawa 8 ez'akawungeezi. Lw'ogenda ogenda ku American Embassy ku interview okufuna visa. Details eziri mu appointment yo sigenda zoogera for security reasons, kubanga manyi ku by'amateeka, manyi n'ebintu byenjogera kye bitegeeza ku embassy oba ku consul ya America. Kati mukulu, eno passport yo kuba nawe oyagala kudduka. Geno nyingira giraga ensi, sira wenfiirirwa kuba twabategedde mwagala kudduka nga mumaze okusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Eno si passport yo. Eyo si ye passport y'omukulu? Eyo si ye passport yo? Kati kimanye wonna emugenda okuddukira tumanyiiwo. Mayiga mission ezakututte tuzimanyi, ono kimusabisa visa tukimanyi, just for emergency singa embeera egaana okukontainingibwa, mwagala kudduka. Wamu kimanyi Abaganda kye bagenda okukola. Kati Wasajja nkutambulirako ne bw'onookola ensobi embwete, tugenda bafuna mwenna abali mu kakundi kano. Mwenna tugenda bafuna. Mwenna tugenda bafuna. Gobadde okimanyi nsobola okutegeera nti olina appointment ya okusaba visa ya America. Kati mwenna Bannayuganda bali mu America, ekifaananyi kino mukiggyeeko ne passport number ngibawadde, mugisindike mu State Department ne FBI, omwami ono mumukoleko nga bwekikola n'appointment bagisaze basigale mu Uganda nti baagala kukolera mu ffujjo. Mwagala kutta Ssaabasajja Kabaka male mudduke. Yiyo passport yo bulungi nnyo, passport number ngisomye, olunaku lwolina appointment lwe njogedde, njogedde olunaku lwolina nga 14 ogw'ekkumi, 14 hours time, muze Uganda ze ssaawa 8 ez'olweggulo. Z'olina kujja kuba Lwakutaano, it will be on Friday, lw'olinayo appointment okufuna visa. Kati ngenda kukubira omulango gutakungula bonna Bannayuganda baagala enkyukakyuka n'abaagala Ssaabasajja Kabaka bali mu America. Passport mugifunye, passport number mugifunye, appointment date mugifunye, essaawa muzifunye, amannya agali mugafunye. Mugende mutegeeze FBI nti omu ku batemu abaagala okusanyawo Ssaabasajja Kabaka ayagala kusaba visa ya America kudduka. Nga Mayiga bwe yadduse n'akabinja ke mu side z'omu Europe batandike okulekayo ensigo zaabwe nti singa eno kibaluka kiba kisalidde mu ntamu, abalala basigayo eri, abalala ne banoonya we bayita. Naye tubalaba, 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 tubalaba bulungi nnyo. Genze maaso. Wasanya kalo Charles Peter Mayiga ne mukama Yosef Twahabura tabasamutana yakerekeze. Okimanyi bulungi nti essimu yo ey'ekyama ng'omaze okuggyako essimu zonna ezaali zimaze okukola ki okumanyibwa public n'oziggyako. Essimu zo zonna zimanyikiddwa ebitongole bino wammanga era nga mwogera bulungi nnyo on daily basis nga bakuwa update. Ekitongole ekya Chieftains of the Military Intelligence ekya CMI kirina contact zo era on daily basis you communicate with the CMI. Internal Security Organization, that is ISO, on daily basis, but top officials bakyo mwogera nabo. SFC on daily basis mu communicating nabo. ESO, External Security Organization, kye kitongole ekikettera ebweru w'eggwanga ku lwa Museveni, mwogera on daily basis ne bakuwa update ki ekigenda ogenda mu maaso. Era bakuwa update baani abeesembereza olubiri n'okubuuza Ssaabasajja Kabaka ali atya. Bino obikola wadde oli mitala w'amayanja, obikola naye nga kyonna okimanyi bulungi nnyo enteekateeka zonna eziri mu kutambula mu ggwanga Uganda era obigoberera bulungi nnyo. Abasoma psychology njagala munjulire. Tulina kye tuyita facial expression, tulina kye tuyita body language. Ng'olifalinga ku muntu. Njagala musooke bulungi muvulye video yange eno mulyoke mutegeere ku information gye mbawadde. Okuva lwe natandika okwengeginga omusajja ono mu data games kuba yali yeeyita Clever Cat, the smartest guy in Buganda. Ne mu expose to the extent buli omu amumanyi. Apart from those bawa sente entono batandika okwogera Olufalansa. But speaking French, while you're Muganda or you're supposed to speak Luganda, it doesn't take you anywhere. Ojja sigala ng'oli kaddugala. Njagala mutunulire Mayiga ow'emyaka 5 emabega ne Mayiga currently. Facial expression ye, ebigambo by'ayogera, entambula gy'atambula, embeera gy'alimu. Mwe abali mu Europe muli mwamusanze mumanyi bulungi nnyo mwenna kwe muli kuno ku video. Oyo Mayiga gwe mwalabye Mayiga ow'emyaka 5 emabega nga tannabeera mu lukodo ta Ssaabasajja Kabaka. Mayiga ebigambo by'ayogedde oba by'ayogera nammwe ye Mayiga ebigambo by'ayogera nga myaka 5 emabega. Mayiga physically, face gye mulaba Mayiga yo face ya Mayiga is so miserable kubanga alina ekibi ekimutambulirako. Mwenna njagala munjule abakazi n'abasajja abadde mu meeting za Mayiga mu Europe. Oyo Mayiga wammwe. Mutuleka video ke bateekayo ng'ali mu train atambula ng'ali kwate. Manyi okutta omuntu kyangu nnyo ne the repercussions. Oyo musajja gwe mulaba yeebuzabuza ng'afukaana is a typical Murundi, a typical Munyarwanda who doesn't care. But due to the force Ne impact gyentaddewo nze omuntu ne bannayuganda amu single handedly, pressure etandise okulabika mu face ye. His body language ekulaga is guilty, alina greatness. Facial expression si oli Mayiga wammwe. Ebigambo byayogera si oli Mayiga wammwe, kubanga omuntu anoonyereza nga mbega mulungi nnyo, investigator oyo baba bamukutte dda. Njala baga mumutunuulire mmwe abali naye mu Europe essaawa zino. Oyo Mayiga emyaka 5 nga tana-engaginga mu kwagala kutta Ssaabasajja Kabaka. Ye Mayiga muli naye mu Europe. Is that the Mayiga previous of 5 years back? Okujja nga muli mu Europe nga namwe temuta. Bw'obeera mu Europe mu nsi zino ez'abazungu ogula ku bwongo n'otandika okukola ebintu mu ngeri y'enjawulo. Kati mwenna ababadde naye nga musagambiza mukuba engalo. Oyo Mayiga omutuufu gomumanyi nga tanna-engaginga mu kutta Ssaabasajja Kabaka. Yoyo Mayiga yayogeranga buli omu n'afuna olutiko, yayogeranga buli omu n'agamba man yogera. Kati ne bw'ayogera stories ayogera tezikwatagana, kubanga akimanyi mu abasajja n'abakazi Abaganda abamu mumanyi Oluganda, mumanyi obuluvu n'obuddo bw'olulimi Oluganda. Oli n'akugamba nti Ssaabasajja Kabaka alina abaana, alina abooluganda, alina mikwano gye, naye nga mukimanyi mu Buganda mwana wa Kabaka n'abakabaka, mukyala wa Kabaka n'abalangira n'abambejja tebakkirizibwa kwogera ku nsonga za Kabaka wadde omulabako. Kati nammwe ne mutambuza ensuuluulu. Mayiga ayogedde musime Ssaabasajja Kabaka alina abaana, alina simanyi abalangira, simanyi alina mikwano gye. No, mu Buganda abo abali less concerned about Kabaka's health. Abantu abali concerned ye Omutaka Sujju Lubinga ne banne abatano be nabasomera. Mayiga talina waboogererako kubanga akimanyi ekintu kye yakola, akimanyi ate teri kintu kiringa kutta muntu nga takulinako kibi. Nsaba Mukama Katonda yonna gy'oli. Kino kankyogere, amannya gange nze Lumbuye. Nsaba owonye Ssaabasajja Kabaka. Nina ebintu bye saagala kwogera. Nsaba owonye Ssaabasajja Kabaka, kubanga olunaku lwe ndijja okukola vidiyo ng'ekiro ekiddugavu kikutte Uganda, abamu mujja kwewuunya. Nsaba obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka okubeerawo, eyo vidiyo enkomo bw'otagikola. Ne Ssaabasajja Kabaka sitaka nti amujjuludde nga bali mu nteekateeka za Museveni, ensi egenda kutya. Nsaba Ssaabasajja Kabaka abeerewo, kuba n'ebintu bye saagala kwogera, n'ebintu bye saagala kwogera. Gwe tokimanyi kye kitegeeza okutta omusajja atafiirangako kiyenje edduumu, atakubangako nswera luyi, atavumangako muntu, atajeregangako muntu, atalina kye yakoze, n'omukola buli kiri ekyetaagisa n'okiteeka wali, n'otuuka omuzingira mu nju n'owa orders nti tafuluma, tagezaako kuba waayagalaga, n'otuuka omukolera coffin ya keeka agyesalire, kubanga mwakiteesezaako ne Museveni timumukolere keesi eya coffin agyesalire. Okimanyi kye kitegeeza? Mayiga, either call your boss to reverse that poison, if not so, muganda wange simanyi nja kujja nkole video wano, oba ejja kuba ya World Cup, oba ejja kuba yakukyusa Museveni kumuggyako, naye nga sandiyagadde kwogera bigambo bye nali nnyinza kwogerako olunaku, kubanga nja kuba sikyalina kyenkweka, kajja kuba kabikkuse. Mwe Abaganda abali mu lumbe, abajagambiza essaawa zino, abasugumbiza nga bakimezza okwenkuba, mbalamusizzaako. Mutegedde sente gye zaavudde ze muli mu kukavula n'omusajja ebbanga lyatambudde mission eri mirundi ebiri, oli bw'aseera nga bamulanze kibasanga Bulaya tebadda, n'obalaba bali mu makanzu, bali mu busuuti. Mwe temumanyi Museveni bw'akola. Mbasekeredde, temumanyi Museveni bw'akola. Abatami Museveni bw'akola, mbasekeredde bannange. Temumanyi Museveni bw'akola. Nsaba Ssaabasajja Kabaka awone. Nsaba Ssaabasajja Kabaka awone, naye simanyi nti anaasobola okusukka awo. Nvuddewo ngenze ku kirala. Alright. Kati buno obubaka bugende eri mwenna Abaganda n'abatali Baganda nga muli mu Uganda. Kino ngenda kibaganze omusajja omukulu, mulina kyemutamanyi, kyemutamanyi kyekiriwa. Obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka ng'omuntu, Kabaka Katonda yabumuwa, naye n'amuwa obuvunaanyizibwa obw'okukuuma Abaganda n'ebyabwe n'okukuuma Bannayuganda abawangalira mu Buganda. Njala bategeeza akatambi kano kanagibwa ne kabategeeza. Singa Ssaabasajja Kabaka, singa Ssaabasajja Kabaka Katonda amujjulula, ebintu bino wammanga bigenda kubeerawo. 1. Enteekateeka ya Museveni ey'okusaanyaawo obwakabaka bwonna mu Uganda egenda kuba etuukiridde, kyekisooka. Ekyokubiri, enteekateeka ya Museveni ey'okweddiza ettaka lyonna erya Uganda egenda kuba etuukiridde. Ekyokusatu, okuggyawo obwannannyini ku ttaka mu Buganda ne mu Uganda egenda kuba etuukiridde. Omuntu yekka akwatiridde ensonga z'ettaka n'akwatiridde Abaganda n'abasajja ba Kabaka bali mu Buganda bonna ye Ssaabasajja Kabaka. Tusaba Ddunda Namugereka omukingirize asobole okuyita mu njega eno, naye kiyinza okuba ekizibu okusimattuka. Mu kino kyeyolekedde mu nteekateeka namutaayika. General Kahinda Otafiire bwe yavaayo n'agamba nti bagenda kukyusa endagamuntu zonna, balina ekigendererwa nti bazifuule digital, kubanga bakimanyi nti Bannayuganda bangi abali mu diaspora mwe musinga okukwata ensimbi ne mugula amataka mu Uganda ne mu Buganda wonna, era ne mufuna ebyapa ne mubyezizika emitwete wammwe. Akimanyi nti temumwagalirako ddala. Engeri gy'ayinza obbasasulamu n'okutwala ettaka lyammwe kwe kuggyawo endagamuntu zonna ze mulina abali mu diaspora n'okuggyawo sisitiimu y'ettaka ey'okuba nti mu buli omu abeera n'endagaano n'ekyapa eky'obwannannyini n'akiggyawo, nga kyagenda okukola kwe kuddira ebyapa bifuule digito, nga kijja kukwetaagisa okuba ng'olina endagamuntu okukola ekyapa kyo kino okizza mu sisitiimu bw'anaaba nga teyeekyusizza. Naye ng'enteekateeka eriwo nti mwenna abali mu diaspora naddala abalina amataka mwandikifuwa nga mukizza munda, olw'ensonga nti enteekateeka yo n'omwami mpanvu nnyo ku bintu by'ettaka, olw'ensonga nti akimanyi nti Abaganda kitegeeza ttaka, bw'obajjako ettaka era ojja kuba obasaanyizaawo. Era kino kigenda kubeerawo bonnambiro nnyo singa temusituka oba singa Ssaabasajja Kabaka kano tamukingiriza kuba nti asigalawo. Kati gwali eyo agusugumbiza alina mayiga mu Europe nga mulimu kulya ebiceppere, mulya pizza, mulya pizza, mulya baga, munywa butunda, musala amazina, amazina ag'ekirogo nga mukungula. Nebuuza omusajja n'omukazi Omuganda, watandika ddi okuga nti bbawo mulwadde oba muganda omulwadde gwe n'ogenda mu ndongo, era n'otegeka omukolo mu luggya n'otandika okuyita ab'ewuwo ne neebooya mujje musale endongo munywe mulye, naye nga mukimanyi nti omusajja gwe muli mu linnya lye gwe mutuddeko awo byasiba bikutuka. Ne neewuunya Abaganda mwabaaki. Mu kino nno tekigenda kukosa ye ng'omuntu, wabula kigenda kukosa buli muntu yenna ne generation zonna, olw'ensonga nti sisitiimu eno nsasulire. Omusajja yakugamba nti nze sigenda kulwana Baganda, nja kukozesa Baganda bennyini okubasaanyaawo. Kiikyo munnange akituukiriza. Ngenze mu maaso. Mwenna Abaganda ne basajja ba Kabaka mwenna, omusajja ono yavaayo n'agamba nti I will diffuse all people who doesn't support me in diaspora. Yali akitegeeza era ng'akimanyi. We twogerera Bannayuganda abafa mu ngeri etannategereka bangi nnyo. Abalala bafiira ku nnyonyi, abalala bafa bakomyewo mu nsi gye badde basiisiira, gamba nga mu America, mu South Africa, kweppo ne muganda ffe yasembye oddugulamu akaba ow'e Netherlands. Ow'e Netherlands ono nno bamuwadde kanyo kawulire naye nga netamanyi gye yakanyweredde. Kati njala kukubuuza, Yoseri bw'agamba nti nja kukozesa Abaganda okusanya Obuganda, nja kuba diffusinga, nabagambye ekintu kimu. Bw'owulirizanga Yoseri ng'ayogera, kimanye nti ky'abayogedde aba akitegeeza, kubanga ye ebintu babyogera kate ng'agula essowaani nti ngenda kubatta ate n'abatta. Ngenda kubuuzaayo, omusajja ono bwe yayisa statement ngenda kuba diffusinga, wali omanyi agenda kufuuyira dduumu oba agenda kukola ki? Era njala kubuuza, bwe yayisa statement eyo yakulagako abasajja n'abakazi bye yagamba nti abatrainings bagenda osindika mu diaspora okukola emirimu gye, yabakulagako? Kyekibuuzo. Kati oba takabakolagangako nga ye enkola egyakola temugimanyi, kitegeeza omusajja wasituka n'ekibinja ky'abantu 7, Mayiga yasituka n'ekibinja ky'abantu 7 okugenda mu Europe. Omanyi otya oba 7 eyajja 6 yonna baali ba ESO? Omanyi otya abasajja n'abakazi abayingira mu America essaawa zino ku visa ngeri gye zibuzeemu nga kyekibinja ekya ESO ekigenda okuba diffusinga? Kati gwe musajja mukulu ayagala obulamu bwo era ng'oyagala Obuganda ne Uganda, nkuwagabuwa engeri gy'otamanyi Museveni engeri gy'akola mirimu gye, weegendereze nnyo kubanga ye kyayogerako akimanyi. Museveni sitaani wa ku nsi olw'ensonga nti ye takola loss. Woba ofa aba afunyeemu, okubeerawo kwe kizibu gy'ali. Kati ye bw'akugjawo aba takola loss. Mbagambye Mayiga yasituka n'ekibinja ky'abantu 70 ne ku mwani yabalabako era naye abamanyi we bali. Abajja abasituka okujja mu Amerika ku bisaakaati n'abakyajja essaawa zino, ani amanyi gye bali? Kati mmwe abalyankuzibwa abagenda ku mikolo, abatagwa birthday party, abatagwa mikolo, mujja kukifuwa nga mukizza munda. Bajja batikka nnyo ku nnyonyi nga babazza, oba okufiira mu kkubo nga muva e Kampala mudda mu Amerika oba mudda mu Europe, oba nga muva mu Europe mudde wammwe, mugenda kufa. Takyako masasi akatwa alina kakola bwe kati kakunnyonnyole. One, weebuuze bukyanga atandika okwogera enzita ya Museveni empya, lwaki abasinga obungi bafa blood clot? Soka weebuuze lwaki bukyanga atandika okubatulinga Museveni n'ebikolwa by'okutta abantu mu silent genocide, lwaki kati muntu gobaga nti afudde blood clot? Lwaki bagamba nti afudde body multiple organ failure? Lwaki bagamba nti afudde cancer? Kati disease endwadde 3 ze zitta abantu mu Uganda n'abali mu diaspora: blood clot ey'emu, body organ multiple failure ezo 2, eyokusatu cancer. Nabagamba mu system empya eriwo kati eya silent genocide, they are not going, Museveni is not going to use guns. No, he's going to use a lethal poison, oba gye tuyita agent, nerve agent. Nerve agent ke katwa ke basobola okukuwa ne kavaamu ekirwadde ekyefaanaza n'ebirwadde by'omanyi, naye ng'ate kagenda kukusanya mu ngeri yonna esoboka. Akantu kano, akalwadde kano oba obulwadde buno bakuwa obutwa buno, bayinza okukuwa akatwa akanguya, bayinza okukuwa akatwa akakukaddiya ne kakutampula, bayinza okukuwa akatwa akakutuusa okulongoosa n'ofuuka omuzeeyi. Akatwa akasinga kati okutta ke katwa ebituyita nerve agent, bagikuwa nekuba body organs zonna nezifuula nti ziri tezifunctioninga. Eyo kali bakuwa akatwa ne kakuviiramu cardiac arrest. Cardiac arrest gwe mutima okuzikira lumu ne guzikira. Kati omutima bwe guzikira oba ojja kufa. Kati omutima guno ebiseera ebisinga tulina okuba nti gwe gupampinga omusaayi. Kati mu kupampinga omusaayi, omusaayi guyinza ogenda mu veins enkyamu. Bwegenda mu veins enkyamu ne gufuna obukukufu obwo obugenda ne bustakinga mu veins zino, mu misuwa gino kye tuyita blood clot. Jjukira nti omusuwa gulina okubeera nga mugufu, tegulimu wadde akantu konna. Kati omusaayi guli bwe gwekwata ne gukwatwa mu veins zino, mu misuwa gino, ne zibulokinga, kitegeeza nti katugambe nti obadde onywa soda oba onywa katunda, akasigo k'akatunda ne kakwatira mu straw, nga tokyasobola kusika butunda buli kuva ewa soda, oba noba ekikwatira mu luseke, kiba kitegeeza nti tokyasobola kureceivinga butunda buli oba mazzi kujja, baba blockinze access. Kati ekyo tuyita blood clot, bwe bukufa bw'omusaayi buli obufuuka ebitole ne bukwata misuwa giri ne giblockinga, kitegeeza oba olina kufa, kye tuyita blood clot. Kati blood clot, cardiac arrest, body multiple failure oba body multiple organ failure ne cancer, zendwadde zerimu Bannayuganda. Whenever you go against Museveni, agenda kujjawo. Ngenda bawaako wano omusajja waliwo munnamateeka, mwena mummanyi, Radius Rwakafuuzi. Radius Rwakafuuzi abadde munnamateeka nga buli muntu ye abadde mulwanirizi wa ddembe, by the way, nga buli muntu alina omusango gwonna nga gwekusa ku gavumenti, nga lwaki alema okulya n'agamba nti ono nja mukolako free of charge. Ani amanyi Radius Rwakafuuzi bwafaana essaawa zino ku myaka gye akubata ndawuza na myaka 60? Radius Rwakafuuzi yagongobala n'amagulu gali gati, bamutambuliza ku muggo, kati bamukwata bukwasi, a very young man, kubanga bamuwa nerve agent. Kati gobodde awo n'otuza engalabyo nga tomanyi Museveni bw'operatinga, ajja kubatta. Mbawa example, Radius Rakafuzi yali lawyer ng'azoganya Museveni misango gino gino osime gavumenti ekubyani sime n'agamba mwe misango njagiwoza kwerere free of charge. Genda noonya ekifaananyi kya Radius Rakafuzi oli bw'afaana essaawa zino ku myaka oba yalina emyaka nga 5 bwe Radius Rakafuzi yafuuka wa 90. Yafuuka wa 90 within the small period of time bamuwa akatwa, they tuyita nerve agent. Kati Ssaabasajja Kabaka bamuwa akatwa. Kati Museveni n'asindika embuzi ze zaabitanga n'embaata zino zikabuzi zitandika okukola propaganda. Simanyi Ssaabasajja Kabaka muntu ng'abalala, simanyi naye afuna ebiseera ebiyidde afunako abakazi abamusiiga kanyo abamusiiga siriimu, abo ne babeera awo. N'aleeta embaata zano tezijja mbu Ssaabasajja Kabaka mpewo ze zimuluma. Nenwana n'abasajja abo n'abakazi okutuusa omutaka Sujuru mumpe essaawa ezi nja kukuwulira eggwanga nti Ssaabasajja Kabaka mpewo ze zimuluma. Bamukuba mpina migere, bamusamba n'ava, n'amugamba order from above tekukkiriza kubeera wano. Abo ne babeera awo. Abo ne bagamba Ssaabasajja Kabaka alina kidney problem, simanyi alina liver problem, simanyi anywa nnyo kenge. Bw'atyo Museveni bw'ajja akola ebintu bye n'ategeka ekintu n'akiteekawo n'akispreadinga n'akikola ne kibeerawo nga kibeera mu system kirwana nammwe mulwana nakyo. Kati oba tolina amagezi na kulwana kintu ekyo, amaliriza akumezze. Amaliriza akoze eki? Amaliriza akumezze. Kati ffe abalina emitwe egiringa egyasala leero, nze ne bw'onojja ku Monday nnumba omwaka gwonna ngenda kutunula kubanga enkya ngenda kubeera wiina. Enkya ngenda kubeera wiina. Tumanyi Museveni bw'akola. Gw'atasoma Museveni nga tosobola mutegeera ajja kutta. Era akyabalimba nnyo. Kubanga ali mu kipindi kya Lala Salama, ali myaka giyisembayo. He doesn't care who the hell are you, ajja kutta. Kubanga the more Museveni keeps on killing, the more he stays in power, the more he stays safe. Kuba if you remove him in power, ekooti nyingi zimulinze. From 1980s alina emisango, from 1970s alina emisango. Okitegeera? Kati gwaliyo nga tosobola kumanya nkola ya Museveni. Ojja kitegeera. Kati these are the symptoms eziri ku Ssaabasajja Kabaka era ezigenda mumaliza. 1. Ssaabasajja Kabaka obuto bwamwo tebwawukana nnyo n'obw'omusajja Haji Hussein Kyanjo. Tebwawukana nnyo n'obw'omusajja mukulu Kabuye Boston. Bwakuba nti obwa Ssaabasajja Kabaka bwali mu advanced whereby nti bwasooka mujjako memory. Bwasooka mujjako memory. Bwe mujjako memory n'alozinga size oba n'alozinga body size. 3. Skin nefuukuuka. Eyali owakatakketa agenda kufuuka taninga namagoya. Kati kyebukola busooka kutta nerves. Bwe bukutta nerves kitegeeza olwedde bwaba butandise okusiimula obwo kati bukutta nerves. Ky'okola nti Ssaabasajja Kabaka video gye twasembayo okulaba gye baatulaga ffenna ne mutya nga omumiro guno alinga alina enkalamata y'ennyonta nti ayeetaaga amazzi ng'ebigambo tebikyasobola kuvaayo. That's why badde bamukeeping ebbanga ddene nnyo nga tasobola kwogera kubanga nerves zino butta nerves nga tosobola kwogera. Okitegeera? So that's the system y'obutongo engeri gye butambulamu. Kati nkunyonyodde engeri gye bikolamu. Kati bakugamba nti Ssaabasajja Kabaka mu myaka ena gino gye tolinze ne Museveni ne Mayiga mu kumuwa obutwa, abantu bangi balina endwadde ez'enjawulo. Museveni kennyini alina kansa amaze n'emyaka mingi nnyo. Museveni alina siriimu amaze n'emyaka mingi nnyo. Like Janet n'abalala balina siriimu bamaze emyaka bali myaka 5. Wangamba otya Ssaabasajja Kabaka yalwadde emyaka 3 n'afuuka kyali? Kubanga eri abawakana ate nga sibagaana kuwakana. Sibagaana kuwakana kubanga ffenna tutegeera lumu. Ate okutegeera si tteeka. Okutegeera si tteeka. Nze nsobola okutegeera kati omulala ategeera ku Lwokutaano, naye nga tuli ku kintu kyekimu. Nze nkitegedde luno nakitegeera ku Lwokutaano, naye mu period eyo ekutegeera olwana ku Lwokutaano ebiteera mu nnaku ezo ng'oli agenda ategeera ku Lwokutaano biba bingi nnyo. Okitegeera? Biba bingi nnyo. Ate okutegeera bwe bugagga bw'omuntu, gwe entegeera bwe bugagga bw'omuntu. Ate nze ebigambo byenjogera sivunaanyizibwa kutegeera kwa buli muntu. Nvunaanyizibwa ku bigambo byenjogera ne bwe mbigamba babitegeera. Kati gwe atabitegeera sivunaanyizibwa ku kutegeera kwo. Ate naawe ovunaanyizibwa ku bigambo by'oyogera mu bantu, naye with the time bijja kudda. Kubanga nze eva njogera ekigambo ne kibeerawo ne kyapiyalinga. Kati mba sirina budde bugenda kulwana nammwe. Kubanga manyi system ya Museveni bwekola. Bw'aba natta omuntu asooka mwono nalinnya. He tried his level best to destroy my name. Naye nze I don't care. I don't care. Kubanga at the end of the day mbeera winner. Ekyo kyo Museveni okimanya. I don't care. Osasudde ssente empya n'enkadde simanyi onaakola atya, nze bye tibindya. Kuba nasooka kusoma. Ne mmanya enkola yo gy'okola. You even celebrated Amin's death. But now people are celebrating Tumwine's death. Muli awo mukubira enduulu. Ate kati muvudde mu ki? Ssebo njagala kugamba Yoseti Babulo Tabasiro Mutata wa Kalekezi. Kitaffe Ssaabasajja Kabaka, Ronald Muwenda Mutebi owokubiri, yakunga era yatukubiza ffenna Abaganda. Kati bw'oba omuggyewo gw'oyagala tusirike, mussa abaana ba Buganda obamala. Oli Omuganda taggwaawo. 80% of all people who design diaspora Baganda. So what are you trying to insinuate here? 80% of all people who resign diaspora, they are Baganda. So what are you tosobola kumalawo Muganda? It is impossible. Time is coming. We shall retaliate. And I'm telling you. Tosobola ne bono ate tozanyisanga Katonda musajja muzibu nnyo. Kati gw'oli ku nnyanja gy'oliko oyiwako ekikopo kye eky'amazzi n'olowooza amazzi ngenda gasenamu. Tosobola kusena amazzi ku nnyanja n'ogamalamu. Museveni, tosobola kutta Baganda n'obamalawo. Ate Abaganda mwoyo tegufa. Let me teach you, Abaganda mwoyo tegufa. Babatunda mu slavery ne basigalawo. Obufuzi bw'amatwale ne bujja ne basigalawo. Obote n'ajja n'abacunya ne basigalawo. Amini n'ajja ne babacunya ne basigalawo. Lutwa n'ajja n'abacunya ne basigalawo. Bamuwanga ne basigalawo. Naawe ozze obassa okuva mu 1987 weebali. And you are still killing them, but you are going to go, you are going to leave them there. Bebayita Abaganda, bebayita Bannayuganda, tebaggwayo. And even if you bring in more Banyarwanda from different part of the world, you won't dominate. You won't dominate and you won't capture Uganda. You won't capture. Tosobola kikola ekyo. Oli ku mumbo gwa jjoko otudde. Nkiddamu ne musajja Muganda Museveni. Mission y'okutta Abaganda oli ku mumbo gwa jjo otudde. Naye ng'ate olina okuguvaako. Way back, abasanyiza Abaganda babadde bangi nnyo. Where are they right now? You yourself. Tumwine Sebasse. Ate kati mutabani wa Tumwine eno message egende wo. Muvubuka nakulabye ng'okaaba maziga mangi nnyo naye ossa abaana ba Buganda basukka mu 5,000 gwe mutabani wa Tumwine, you yourself. Operatinga safe house eri ku Ntebe Road okoza tetumanyi. You among the people abagenda okubeera responsible, abagenda okubeera responsible. Singa ono tata mwava w'essaawa yonna Museveni kubanga tukumanyi. Gwe mutabani wa Tumwine yadde akaaba. Tukumanyi, you are operating as a self torture chamber on Entebbe Road. Era nga kitawo yakuwa contract okukola ebintu ebyo. Tukumanyi bulungi nnyo. Ossa abaana Abaganda bangi nnyo. Era you are coordinator, owananyi gwomu ku ba coordinator aba coordinating a safe house eri mu bitundu by'e Kajjansi. Tukumanyi. Kati goddawo ng'okaaba musime kitawo yafudde, abantu bafudde abantu bangi nnyo. So kati gwe oyagala kujjawo Ssaabasajja Kabaka afe, bakabaka bangi batta. Era Obuganda busigalawo. Kati simanyi gwe kiki kulowoozesa mbu omuntu bw'ojjawo Mutebi Buganda babusaanyeewo. Museveni, kiki ekikulowooza nti bw'osaanyeewo Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi Obuganda bw'obusaanyizaawo? Abaganda tugamba nti amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde. Hope you copy that. Abaganda tugamba nti amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde. Ekivunulwa nti gwe ne bw'onookola otya okusanya Abaganda, ne bw'onookola otya okusanyawo Abanyolo, ne bw'onookola otya okusanya Abasoga, okusanyawo Abatoolo, omala biseera. Buno obubaka sandi bwogedde kubanga naye mission za Museveni ziba mpanvu nnyo nzibu za kutegeera. Abasajja n'abakazi mwenna abali e Tooro, njagala mbeere careful nnyo. Siri musajja Mutooro naye nakula n'Abatooro era mikwano gyange. Essaawa zino obwakabaka bwemulabanga obuli safe tebuli safe, whereby nti 70% of the total land ettaka lyatwalibwa dda. Museveni ali owninga indirectly. Kati simanyi kikigenda mu maaso. Nafunyeko information mu lutuulo olwabaddeyo mu lukiiko lw'Ettoolo nga waliwo omwami gwe baagala okuleeta Katikkiro wa Ttoolo. Omwami ono musaayi mutabike era muyindi, naye abantu beesaze akajegere era bakigaanye. Naye olw'okuba nti ekintu kino Museveni abeera ne influence mu kintu, ndi mweraliikirivu nti omusajja ono yandifuuka Katikkiro w'Ettoolo. Naye mujjukire okubeera omuyindi, Ettoolo tebazalirangayo bayindi. Either omwami ono nga nnyina ye Mutoolo, nga tata yali muyindi muzungu n'agenda n'amuleka. Simudi campaigninga, naye okusinziira ku nkola ya Museveni mwegendereze. Kambazannyira akatambi kano. Oyo yayagala okufuuka Katikkiro wammwe. Abantu boona enkato z'Omukama boona babeere bali mu ofiisi gaabo nokigenda maiso nabwe ekitalo ekiyimukire ofiisi y'omuyirwa yonka niyeyimukire eto abandi boona ojja kukola emirimu yabo nangeza Omukama waitu okwata ebembiire natuha programu zoona zigenda mu maiso na komiti zoona eziriho zijja mubaddiremu oyo zijagenda mu maiso. Okubalukira abashaija agambire abantu boona enkato z'Omukama boona babeere bali mu ofiisi gaabo nokigenda mu maiso nabwe ekitalo ekiyimukire ofiisi y'omuyirwa yonka niyeyimukire eto abandi boona ojja kukola emirimu yabo nangeza Omukama waitu okwata ebembiire natuha programu zoona zigenda mu maiso na komiti zoona eziriho zijja. Alright. Oyo nno Museveni gwa flauntinga okufuuka Katikkiro wa Ttoolo. Simudi campaigninga, ne okusinziira ku sisitimu ya Museveni bwekola ng'olwedde ettaka mbage 70% yalitwala. Mwegendereze. Naye nga nkimanyi nti Ettoolo tezaalibwangayo bayindi, abayindi bajebuzi. Ono omwami banga Mutoolo, si Mutoolo pure, kubanga nnyina ayinza okuba nga ye Mutoolo nga kitaawe si Mutoolo. Wano sisosola, singa abadde ayagala bwa minisita it's okay, naye bwa Katikkiro kintu kinene nnyo. So nno awo nvuddewo ngenze mu maaso. Charles Peter Mayiga wasanya Kalooli, eno message eyagala genda wo. Nfunye amawulire okuva mu nsonda ezesigika. Ntegeezeddwako nti oli otiisatiisa Oweekitiibwa Dani Muliika. Era omusindikira abasajja bo aba ISO ne Semwayi bwe ppona omukubira amasimu okumutiisatiisa. Njala tegeeza Obuganda ne Uganda yenna nti Oweekitiibwa Dani Muliika eyaliko Katikkiro wa Buganda ng'afuna ekizibu kyonna n'attibwa n'alumbibwa oba n'awambibwa, Mayiga ovunaanyizibwa ebitundu 99 ku buli 100 ku kutambulira n'okwagala okusaanyaawo Oweekitiibwa Dani Muliika. Nkiddamu, Charles Peter Mayiga wasaanya ng'okozesa ebitongole by'okwerinda omuli ISO, Semwayi ne ISO, naawe kennyini mukubira Oweekitiibwa Dani Muliika amasimu nga mumutiisatiisa okwesonyiwa ensonga za Kabaka ez'obulamu n'ebintu bya Buganda. Naye nkiddamu ntegeeza Obuganda nti singa Oweekitiibwa Dani Muliika awambibwa, attibwa oba afuna obuzibu bwonna, kitegeeza nti gwe oli mabega w'ekintu kino. Mu kkowe erimu ku mazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka agawedde, wagaana okuyita ono Oweekitiibwa Dani Muliika. Ssaabasajja Kabaka kennyini n'atwala obuvunaanyizibwa n'amweyitira okujja. Oweekitiibwa Dani Muliika bw'atuuka ku wankaaki w'olubiri mu kuyingira, basajja bo wali obawadde ebiragiro ebikakali obutamukkiriza kuyingira. Ewada waaliwo akasindikagano wakati w'abasajja bo aba SFC obutakkiriza Oweekitiibwa Dani Muliika kuyingira ku mukolo gwa Ssaabasajja Kabaka ate nga yamuyise. Mwali mwagala mujjako amasimu ge ag'omugongo n'abagamba nti zino essimu zange za buntu ate nayitiddwa nannyini nsi Ssaabasajja Kabaka. Era omusajja ono Oweekitiibwa Dani Muliika tabakola kye tuyita mu luzungu commotion oba kwekyankula kwekalakaasa. Wali omaze okulagira abasajja bo abampi n'abawanvu obutamukkiriza kuyingira, kubanga okimanyi nti Ssaabasajja Kabaka yali amwetaaga okwogera naye mu muntu ng'omuntu n'okumulabako. Era Omusajja ono ateekeddwa okusinkana Kabaka mu bbanga ttono nnyo, ne walagidde abampembe obutakkiriza Wakitiibwa Dani Muliika kusinkana wadde okwesembereza Ssaabasajja Kabaka. Ekyo si kikulu. Ekikulu kiri nti singa Dani Muliika afuna obuzibu n'awambibwa, n'attibwa oba n'afuna obuzibu bwonna, ovunaanyizibwa ebitundu 99 ku buli 100. Ekitundu ekisigadde kya Katonda, kuba yalina obulamu bwe. Ebisigadde byonna ovunaanyizibwa, kubanga ebitongole by'okwerinda ebya ISO ne ESO nga bikozesa amasimu ag'enjawulo ku orders zolawo kenyini wamukubirako essimu ng'omutiisatiisa ave ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka, kubanga okimanyi ye muntu akumanyi obuvo n'obuddo, y'ensonga lwaki okola ebintu ebyo. Eno message njagala egende eri mukama wo Yosete Bahabura Tabasira mutano wa kale kinseera temezedde esanga bisibe mulekerawe effujjo n'akamanyiiro akasomagiza eyalira. Museveni mu Uganda wasengamu nga enfuuzi oba omuntu yajja okunoonya obubudamu. Mu Buganda kiva ennyo okusawa emmere y'omuntu singa aba agirimye wantu wonna. Mukozesa ekitongole kyammwe ekya NEMA okusindiikiriza abasajja n'abakazi abankusere abadde bakolera ku nguudo, nga mukozesa ekitongole ekya National Road Authority n'ekya NEMA okusindiikiriza abasajja n'abakazi abankuseere abakolera ku nguudo epo n'abo abakolera emirimu gyabwe ejalejjalejja mu ntobazi okuliraana entobazi. Wetwogerera essaawa zino abakyala n'abaami abankuseere abasangibwa mu bitundu ebyetoolodde Kampala, Mukono, Wakiso, obuyumba bwabwe ne bizinensi zaabwe ziri mu kumenyebwa n'okusendebwawo, n'ennyumba z'abantu ozisenda nga mwekwasa nti abantu bano bazimba mu makubo tebalina kubeerawo. Era mutandise okuyingira mu ntobazi okusaawa emmere y'abasajja n'abakazi gye baasimba. Mu Buganda okusaawa emmere kive era muziro. Bw'okwata emmere y'omuntu n'ogisenda kiba kitegeeza naye kennyini oba omusenze. Ebintu bino mubikola ng'ebyokuzannya, naye emmere eruma. Naye ekisinga okunnuma kwe kuba nti mu Uganda mulimu ebyana n'abaana, nga bwe twogerera abasajja n'abakazi bano be musaayidde emmere mu bitundu eby'enjawulo mu ntobazi gye balima emmere, basajja bato tebalina kyakuzza eri omumwa. Naye ng'ekisinga obukulu, muganda wo ali ku butaaki etaasulewo Jerusalem Akanda n'Ohosale azimbye mu ntobazi okwetoola Mukono Wakiso ozimalawo. Muno mwe muli n'ekibangirizi kye yawamba n'alowooza mbakiguze ekyebusegaali ku nkulungo we twatuubaago twagulanga ebikondo etutta ku MKM, we baateeka kampuni ekuba eŋŋano n'obuwunga gye muyita ey'amanda so nga teyasali musale, ng'ebitundu 75 ku buli 100 mwagizimba mu lutobazi. Tugenze ku musajja mukulu omuyindi gwe bayita Sudhir Ruparelia. Ono naye azimbye mu ntobazi za Buganda zonna n'ennyanja Victoria agikendezezza era n'agisenda temwogerako. Naye omuntu alimye cabbage, omuntu alimye lumonde, omuntu alimye kasoli, musaamu ki ebintu bye ne muleka ono Salimu Sale omugenzi azimbe ekkolero ly'obuwunga wali ku MKM Busega, ekitoogo kyonna n'akiwamu ettaka. Sudhir azimbye kampuni z'ebimuli, azimbye kampuni ezikola ebintu byonna n'okuyiwa amataka mu ntobazi n'okugaziya wooteeri ze nga tomunyegako. N'oddira omuntu alimye emboga eka emu n'osaawa ebintu bye, ng'ate emboga tezitwala dde omwaka okukula, ziri wakati w'emyezi 3 ku myezi 4. Lwaki tomugamba nti emboga zino z'olimye nkuwadde period ya myezi 4 toddamu kulimawo, gwe n'ojja n'osaawosaayo? Lwaki togamba omuntu alimye kasoli atagenda kumala omwaka n'omugamba tukuwadde kasoli waggwamu muggyemu toddamu kulimawo? Naye ono olw'okuba nti muganda omugezi Jerusalem Sale yazimba wali ku MKM Busega wetwagulanga ebikondo, n'azimba ekkolero kubanga Mandela mukwano gwe nga bakozesa amaanyi state ebitundu 70 ku buli 100 kwazimbye ekkolero lyonna liri mu ntobazi, lyo nga temulisaanyaawo. Lwaki mutulugunya abasajja n'abakazi? Museveni wavaawa? Museveni, who knew you? Wajja tomalina kusangula minyira, wajja tolina depe yandaweya, wajja tomalina bakibayita suuti, wajja tomalina babakwata fooko. Museveni, wajja tolina adde ekijiiko ky'ettaka mu Uganda, wajja tolina ky'olina. Kati bano abantu b'ofutubaddeko gw'osuubidde ogenda kuwangala ku nsi kuno bbanga ki? Lwaki temusaasira abantu? Museveni tolina gw'oliisa mu Uganda. Ne banga abantu basobola okweriisa mu mbeera ya bulijjo, lwaki temuleka abantu ne bakola? Omusajja alina capital ya 5,000 aleeta emboga ze n'aziteeka ku katale akawungeezi wano e Kaleerwe ng'agenda kukola, ne mujja ne mumenyawo emmeeza ye. Omukyala atunda amatooke enkota 3 n'aziteeka ku kkubo, ne mujja ne mutwala enkota ze z'amatooke ne mukuba n'agwa n'afa. Kiki? Era nga muva muga nti bwemufa tuleme kuseka. Mbuuza, ffenna tukuliziddwa bantu baavu. Abakazi abatunda amawulire ku kkubo batukuzizza, batuliisizza, batunywesezza. Gw'osula mu State House ennaku zino osula mu masuuka 18. Nejjukira eri atalina mmere gy'agenda kulya Munnayuganda. Eri atalina school fees ng'omwana agenda kutula senior 6 naye nga abadde ssente azijja ku katale olw'eggulo wabadde akola ku road reserve. Eri omuzadde alina omwana P7 agenda okutuula naye nga ssente z'adde agenda okugeza sente agenda zijja mu mbuga ezo zemusaaye. Eri omusajja yewola ssente agenda atekewo kasooli, yewola 5,000 agenda alima olutobaza luno kasooli sizoni emu emyezi 4 kasooli omusaayi omusuubira agenda kukola ki? Wajja tolina ky'olina. Mwene ensi mulowooza Museveni manyi kuno kwoli gwolowooza wofa olina special place in heaven nti bagenda kutwala special where were nothing, bagenda kutwala ng'abantu abalala. Abantu abakuyigiza okukwata foko we bali on record we bali. Abantu abakuyigiza table manners we bali. They speak it out. You were nothing. Nga tomanyi basiba tayi, we bakyali bakyayogera. You had nothing in life. But you have each and every, but still you are still oppressing people. To the extent that you are fighting with someone who has a, who even does have a capital of 100,000 Ugandan shillings. Nenga ate asobola okwebezaawo nga takusabye ssente. In development countries, buli munnansi government eri accountable muliisa n'omunywesa n'omuwa housing. Shelter walina okusula. Mu Uganda osuza bameka? Mu Uganda wabameka emmere nga ne Kalamojja abantu bakulimye okuwa emmere. Abaganda abaakuliisa abaana babe ne bafa be bali mu makomera. Bw'oba osobola okuzimba amakomera okusibiramu abantu abakuwakanya n'olimu okuzimba amalwaliro ne mutuuka okulwala entumbi n'abadduse e Nairobi, oba otegera lunaku ki? Njagala kubuuza olwaliro. Bw'oba osobola okuzimba Kitalya, n'ozimba Luzira, n'ozimba Zimaction Bay, n'ozimba amakomera okusibiramu abantu, n'olwala entumbi ne buwala ne bulwala bugenda okuzaala bu sitaani obuto nga bugenda kubazaalira mu dasi, oba otegera lunaku ki? Kati nkubuulira, tosobola kugaana bantu kuseka nga balina ennaku yaabwe. Oba tetwamusikiza mbwa ya Matyansi Butyampa, tugenda kusikiza mpisi. Tugenda kusikiza mpisi. Nkugambye Abaganda tebalina we balaga we bali. Ate njagala obebaza nga nfundike. Njagala okubaza buli Munyarwanda yenna eyayiika Windows. Mwebale nnyo okuzimba ku ttaka lya Buganda. Mwebale kutwala ttaka lya Baganda. Mwebale dizimbako, mwebale developinga. Kubanga akalimi k'essaawa kano bwe kazannya bwe kati ne kazannya bwe kati, nja kusanga ettaka lyange olizimbyeko fulaati. Ojja kuba odduka nga nze nkomawo waka. Mwebale tukulaakulanya bannange. Mbaga buli muntu gwe babbyeko ettala mune kakkanya, sala puleesa. Mwebale tuyamba mukulaakulanyiza Obuganda in the disguise. Kubanga kye mutamanyi nti ekyapa kya Buganda ng'eggwanga weekiri. Bweno naleeta digitalized land titles, waliyo mother titles eziriko akabugo 1900 weziri. Those are the mother title. Vuku bino byemwe bino bino bifoji ebyoku Road. Mother title eza Buganda gyeziri, Buganda ng'eggwanga gyeziri zonna. Mugenda kikola mutya mukulu? Omwana ayinza okwoza ne jjajja mu kkooti. Kuba gwe olikaana, Museveni olikaana, nga nze bwe ndi akaana, olikaana ku Buganda. Mwebale dikulaakulanya. Muzimbeko amasomero, muzimbeko za Kankwasa, simea Kamwesi, muzimbeko zirizi mistiru, muzimbe Blaine is a monk, era mbasekere, and I'm very happy. Muzimbe za Kankwasa, simea za Kamwesi, simea muzimbe zi flyover, simea muziteka hoteli muzimbe. Ani atabalaba mugenda birekawo. Ate byonna bigenda kuddira bannyini byo. Muna muzimbe. Mune muzimbe mutuyambi. Mwazimbe Kirudde hospital ku mwazimbe takanyini wali atudde n'abazzukulu bakimanyi ebyapa babirina. Ne mugenda e Kawempe. Ne muzimba Kawempe, Kawempe Referral Hospital. Bannyini byo bali balaba nakuno ku video kwali musanyufu. Musanyufu bitya. Ekyapa bakirina ate tekirinaawo. Tekiri mu Uganda mukirowooleza. Tekirinaawo mwakinoonya kyababula. Mwakino nkyababula. Muzimbye ze state eyo simanyi Nakawa, simanyi Naggulu, wawawa, muzimbye zikolo. Eryo ettaka ly'ekkololo lyonna ttaka lya Bwakabaka. Bannyini byo weebali, ebyapa babirina, muzimbe mwebale nnyo mwebalire ddala. The hopelessness of highest order. Muzimbe. Muzimbe bambi mwebale. Muzimbe za Kashia Mall tujja zibeeramu bannyini zo bajja. The original owners, they are coming. Yo, mwasoma lunaku ki? Simanyi lunaku lwe mwasoma. Mubizimbe. And I'm very happy for that. Era buli gwe babbyeko ettaka, calm down. Beera n'endagaano yo, beera n'ekyapa kyo, naye bakikyusa beera nakyo. Time is coming. Time is coming, and time is the best judge, is best judge. Time. Obudde tozannyisa obudde. Muzimbye zi freedom city, muzimbye mu Buganda. Mayigo zimbye ebyakedo binga agenda bagenda nawe otuyambye otuzimbiddeko. Ozimbe zimirembe viro zimbye ku ttaka lya Buganda. Abalangira n'abambejja bannannyini mataka ko bagenda kujja tebabuuza nti flat yani muzzukulu wa kintu zimba, muzzukulu wa Mutesa Sulomu, muzzukulu wani, muzzukulu wa Mukabya Sulomu, mutuzimbidde mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale kuzimba. Mwalibadde mukola ekintu kimu ekyabalemedde, mwalibadde muddira ettaka lya Buganda ne mulyeso ne mugenda muzimba ebibuga byammwe ne mubeera eyo ne mutuleka mu katoko kaffe naye kati mutuyambe mutuzimbidde enguudo, mutuzimbidde za Kankwasa, mutuzimbidde zimmoolo, mutuzimbidde buli kimu, mutwanguyiriza obulamu kyebagala. Wandikola ekintu okulumya omuntu n'owuzika ng'oyambe muyambe ekkiriza enswaso etayanula yerega engalabi. Ekivvuunulwa nti omuyizi ayiga ng'anoonya eddiba ly'enswaswa oddikozesa engatto oba okuleega engalabi. Kimubeera kizibu nnyo okufuna enswaso. Naye obusiru bw'enswaso ekeera ku makya neyagala okwota akasana akaakavaayo ku makya yo nebeeraawo netunekoota okuva ku ssaawa 2, 3, 6, 7 ye najja okuyiga nagisanga eri awo yeeyanise. Kati yeekola ekintu okulooza mbu eyota naye ate eyamba oli agiyiga gy'agitte. Kyova nga nti Buganda mazzi gakulukutira gigaali gakulukutidde. Mwebale nnyo mwebalire ddala bakulu. Mutunyumira. Mutunyumira. Omuganda gw'oli mu kucunya essaawa zino afuna kye bayita kati kankikubye Museveni. Omuganda gy'oko mumunyigiriza empisa z'abadde alina zisiiwuuka, takyaddamu kuyamba. Ajja kuba mukambwe ng'ayogera nga Mukiga. Twalemana, twalemana. Oyo gwe bayita Omuganda ky'omukoze kati ky'omunyigiriza, kikomunyigiriza atandise okuguma nfu mugumu. Nga nze bwe nti nnyinza okutya nze sitya. Kati batandise okuguma. Abaganda bagenda kufuuka Bakiga indirect. Tebakyaza, tebakyayamba, ebagiyita akugamba nti ekiganyi kiganyi. Manyi Mukiga oba Omukiga Omunyankole bw'agamba ekintu kiganyi, akugamba twalemana, tulemaganye. Kati ye Muganda gwe mukyuye naye omuyigiriza. Omuyigiriza. Ojja tuuka omunoonya nga si oli, nga bano balala nnyo. B'onyigiriza badduse mu diaspora. Bano abalala abayimbi b'Abawarabu bakuba emiggo enkya n'eggulo bali mu kubatta. Bo obutwa bagenda kuguma. Muwoza bavuma ku social media kati beewo bali tebawemula. Muganda ng'alina empisa mukwano kati these days ekigambo akigambe bu deal with it. Kubanga bakoowu. Bwe bayita Omuganda, gwe gy'okoma okumunyigiriza, you are teaching him how to be strong. Tubadde soft nnyo. Previously Abaganda badde soft nnyo. We care about, tulina love. Love egende gwawo. Ojja kitegeera. Kyosiga kyokungula. Tojja kusiga ssere ofunemu emmwanyi. Gwe basigemu ssere n'ojja mufunamu emmwanyi. Ekyo nkikugamba. They are there now, they are learning. Okay. Bati bakole ebintu bino nti ye. Okay, kale. Kale. Ndakuwulira akagero nga nfundikira. Kino kye mbadde nkwogerera ku kino mbadde egga kati kino kibadde kikusaliramu. Engeri gy'okinyiza Abaganda kati bagenda kukola akakodyo kano, kawulire bulungi nnyo. Ojja kutta Ssaabasajja Kabaka nga bw'omupulaninga very soon, naye kaakano ke bagenda okukola. Omukazi oyinza okumwenda n'omwendako n'oyenda. Lwategedde nti wayenze omukazi. Okoma waka n'ategeera nti wayenze, yakutte red handed, n'akufumbira amazzi n'onaaba, n'akuwa emmere n'olya, n'emikolo gy'abakulu n'agiwa, ne muyimba oluyimba lw'eggwanga, n'enkya naggola engoye n'ogira n'okola. Kati gwe bw'otuuka ku mulimu tanakola, eh? Omukazi ono yategedde nayenze naye nga teyayombye. N'owulirako bakyali baabwe naye nga tebabadde gy'owadde oyendera, era kati bye muli mu kukola essaawa naye Abaganda nga basirise nnyo. Bye muli mu kukola. Kati omusajja batambuuza gye yayendedde waki. Kati ate omukazi yategedde nayenze naye talina kyaŋŋambye. Bakyali bange nkola entya? Kati byo bikyali bigenda kusigala mukazi ajja kutta. Kati n'otandika okufuna panic. Kati mu panic mood, kye nkugamba kati mu panic mood. Kati Abaganda mbasomesezza how to be strong and how to be resistant and how to sit somewhere and start analyzing issues one by one. Bagamba okay, kino kiri bwe kiti, kino kiri bwe kiti. Dio badde ovuga nga diversion, not diversion, no later, now they know what diversion means. Kyekitegeeza bakimanyi, bagenda basoma politics. That's why omukulembeze bw'anyampa bamugamba nti owanyampye nga bakola ekirala. Kubanga risk babaddemu. Okitegeera kati mubasomesezza kati kankuwe Museveni Abaganda nkitegedde, okitegere kati nkutegeezezza. Omukazi akutegeera nti wayenze n'atula bulungi nnyina emmere n'akuwa, n'akugololera n'ogenda ku mulimu n'ekiwojolo n'akuwa. Kati gw'onyumizaako bakyere omukazi yankutte embwezi naye ebyabijjo buli kimu akikoze naye kati nkoze ntya? Ne bagamba owedde. Kati n'okomawo okomawo weemoola bw'oti olabiriza. Ate kati okumanya Museveni mu state y'emu gye njogera. Omusajja bw'akomawo nga yayenze nga omukazi teyamugayo ekintu kyonna jjo, olukomawo mu nju asooka kunoonya wali akambe. Baba badde balina muno obutwa bw'emmese mu nju, n'atandika okunoonya obadde obutwa bw'emmese. N'anoonya ewali ejjambiya. N'ayingirako mu kisenge, n'atandika okukebera mu kisenge ekyo kyonna bw'aliyo ekintu ky'ataddeyo mu buliri nga tekiriiyo. Mukazi ng'ali hapa akuwadde juice. Kati n'obeera mu buliri, ne muyingira ekiro mu buliri ng'amaze okuwa emmere, n'obeera mu buliri ng'okanula amaaso, tosobola kwebaka mpaka gwe olina nga tiwayenze. Kati y'embeera gy'olimu. Ego bayita Omuganda omusomesezza. Gwe kennyini obulwa otulo, kati tokyebaka kubanga bakozeko effujjo. Oyagala kutta Kabaka tukulaba, buli kimu tukyogera tukimanyi, ojja kutegeera. Ezo tuyite empisa, Muganda tayomba naawe. Tetuyomba naawe. Time is coming. Do whatever you feel like, but time is coming. Time is coming. Bayize. Bamanyi. Obadde okimanyi nti Omukiga yagambye, Omukiga yabeera omukalo n'akuwa ansa entuufu, Abaganda batandise ozigaba. Bakoowu. Ate abako basinga okubeera abaana buwala bakoowu. Bamu bakozeeko effujjo lyonna. Mubalemesezza okusoma, mubammye emirimu, mubatutte mu nsi z'Abawalabu, babacunyizza, mubatunzeemu ebiwowoolo, ssente ze basindika muzibba, bategedde politics, oba yasoma bati yasoma, kati omanyi kye bayita diversion, omanyi kye bayita politics, bamanyi okwogera, bali ku social media baboogera, bakola program ezinja baguddewo kati. Boodiringa nabo, bajja kugamba olunaku lumu, atiwe mbweno wakichenga. Twalemana, bagenda nti kikola, ojja kitegeera. Bacunye. Naye mwe bali kuzimba. Dewendi. Dewendi. N'abalala bwe bali bajja kulaba. Naye ekiri atabala kyekiri n'asigadde waka. Mukama wankumira tabakumbira mpeera. Kuyinza okulowooza nti ojja kusanya Abaganda. Kakutema namwandu katema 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 musika mulumbe. Oba kaate kaatema ab'ekika mulumbe abamubuuza ebyapa. Okitegedde? Ogenda kukola buli kimu. Buli kimu ojja kukikola. Gamba n'okulaba essaawa ziri mmeka. Zize essaawa. Bannange, n'abalabako akatono abakyadde mukkirize okugenda kwange kuno. Vidiyo erabika banyumidde nnyo, naye sirina kyakola, nina okugira n'okuwummuza engalabi yange. Tujja sisinkana probably olowooza ku Lwakusatu. Mukama bakuma atakumira mpeera. Buli omu asigale gyali nga musabira Ssaabasajja Kabaka, n'okubanga buli omu atandise okukuba essimu. Kati kyetwagala, tutandise kukola operation, twagala kumanya the whereabouts of Ssaabasajja Kabaka. Naye kyemuba mumanya nti anytime if something happen, let it be a surprise. Mulina kunoonya Mayiga n'akabinja ke konna. Nkiddamu nga nfundikira, buli Muganda waali kozesa social media platform yo to demand Ssaabasajja Kabaka whereabouts. Naye in case of anything, abalanze manya buli kabinja konna kabadde emmewo bagambye all along since I started the program, mugambe ngemu mumanyi okukwata newokudiringa naye. Kitegedde? Mumanyi okudinga nabyo. So Mukama bakumira takumira mpeera. Abali abakoseddwa, Mukama bakingirize, musobole okuba nga musuuka. Olunaku olungi, Mukama bakumire. Mweraba.